okulwanagana okwazeemu mu Sudan y'omumaserengeta mu kibuga Juba nga kwabadde wakati w'abakumi ba President Salva Kiir n'abo ab'omumyuka we Dr. Riek Machar era nga kino kyasannyalaza nnyo ebyentambula wamu n'emirimu mu kibuga Juba. Wawulirira bino nga bannayuganda babiri okuli Dr. Chandiga Bene ne Batele Siza ng'ono abadde avuga mu mmotoka za kibiina ky'amawanga amagate kati z'embuyaga ezikaze engoye. Kati nno omwogezi wa poliisi agamba nti bayisizza okulabula kuno eri abantu bonna abaleme okukitwala ng'ekyolusaago basooke balindeko okugenda mu Sudan ey'omu maserengeta kiyambeko n'omuwendo gw'abantu abayinza okulumizibwa obutalinnya. Olwakuba nti tulaba nga embeera tennaba kudda mu nte ate ng'ebikolwa eby'obukambwe bitera okuwerekerwa bannayuganda abali mu kitundu ekyo. Tuvuddeyo bulambalamba okuwabula bannayuganda naddala abasuubuzi n'abo abalina ab'enganda oba abasuubira okugenda mu bitundu by'amaserengeta ga Sudan nga tubalaga nti embeera tennaba ku embeera nti obutabanguko buno bukyagenda mu maaso n'okulwanagana. Fakto na kuwalero nga mwanyo loko kena ni RFC atuwale chinundu cha hapwa ne tuina u karabaraba wa polisi atule Juba komisyona mhatane nana yara ganti wacha uli na masasi agafuga mchibuga sunoro nisongeyo ya ugo nina basubuzi